So embera wetu we kyafaananye nga wolaba mu bifaananyi ezo Subaru nga emzuulira maanyi mangi leero ye Mbaga ya Ponsiano Lwakataka era nga wasa mukyala we Rose mu mbeera nga we kyafaanana. Omukolo gwatandikidde mu church e Lubaga nga babiri bano bagattibwa mu bufumbo obutukuvu wetwogera tuli ku munyonyo era nga ekigenda mu maaso wano emunyonyo kwe kuba ebifaananyi. Ebifaananyi ebinateekebwa mu album, ebifaananyi ebinatundibwa, ebifaananyi ebina sharingibwa wakati w'emikwano, enganda n'abangi abagaliza abafumbo bano ababiri ebirungi ku lunaku lwabwe luno. So by'embeera egenda mu maaso wano naye nga zo Subaru buli muvuzi wa Subaru okwetoloola ekibuga Kampala kinjagala okubanga nkutegeeza nti ku mukolo guno yalibanga kwali kozo Subaru nyingi nnyo ate nga abaana emmotoka zaabwe zikyalina yingi niziri zennyini owulira ddala ttaba omwana agirinnya kawo n'owulira nga akwegamba embeera ekyusemuko wano we tuli naye nga reception egenda kubeera ng'ate nayo tugibatuusaako mu maaso awo naye nga sofa ebifaananyi by'olaba bagiteeseteese bulungi era nga omu ku bagenyi abakyakutte obudde ye Rasa n'omukyala we Enjo abakyakutte obudde ebintu by'Embaga bino babimanyi nti Embaga kubakwata budde so n'olwaleero bebali nnyo okulaba ng'ate bebamu ku b'ebitiibwa bagenda okubabira ku mukolo guno abayimbi bo bagenda kubeera bangi nnyo performances zigenda kuba nnyingi nnyo buki omukulembeze w'eggwanga yasalawo okulaba nti ate kukuŋŋaana zibiramu abantu bibiri abantu kati bettanidde okubeera nga bakola emikolo gyonna egyagaana mu myaka ebiri egiyise era olaba nti nno kati wano we tuli twasimbudde so gwabeera ku Cavton Music gwagoberera lujja yembeera kati gyemugenda okubanga mufuniramu emikolo back to back back to back waliwo n'emikolo emirala mingi nnyo gikyajja maasaawo so kugamba gwe yakatwegata kontinyu yongera subscribing yongera okusharing mu mbeera nti mulina okumanya byonna ebitambula ate mu mbeera yeemu nayo nkugamba nti teekateeka omukolo gwo gwali gwagaana ayobeerenga naawe otuukiriza ekirooto kyo okubeera omusajja omufumbo oba omukyala omufumbo mu bufumbo obutukuvu Katonda wabanga abasobozeseza okulaba ng'ate byonna bitambula bulungi nnyo so n'olwekyo munzikiriza ate mbeerenga mbakwasa omukulu Kawasa omugole abiringa tababulira ebigambo bye sofa wano we tuli emunyonyo mu nteekateeka nga we kyafaanana musanyufu nnyo nnyo kubanga nkoze ekintu kyenjala mu bulamu bwange abamu Embaga wali sibagikola ngeri kupuleesa naye amazima gali nti mukyala wange musanyufu dde nnyini mu kyandamala ku kyawo kino lw'ensonga mazina emyaka 28 tugattibwanga tukolanga Mbaga nabamugumiikiriza tukola ekintu nga tweyagalidde nga tuli basanyufu mutabani wange omu ku batabani bange no yagala wela bila yo twali mtwaza banga serere sikisuli ngonga kuzika kabaka abana ba kabaka naye fena fena abasinga okubira baserere twabira mu mbira twasokuba mu mbira mbira tukolera bo wela mu mbira kufuka serere no manya no lo kulinya batu kumutwe koze ki inda ina tugenda mu kina kusatuka no mwegu mwenyumiza mukuba mukumikiriza mchalo mtu mulamu ate eyagala omuntu kubanga kusooka byonna abakyala basinga abawala basinga waliwo omuntu ayagala omuntu waliwo omuntu ayagala sente waliwo n'omuntu okwagala ki famiri ti mukyala wange naye n'omwekkanya nga yafumbirwa muntu oyo namuwasanga sinakola ki sinafuna yanjagala sente zize luvannyuma ne famiri linnya lyazize luvannyuma kitegeeza yayagala muntu embeera nene ebaddewo nfunye obuzibu bungi nga nnaye naye nga mugumiikiriza yasobola okugumiikiriza Dianti mukyala we yali muvuzi wa motoka za mpaka kye kyamulobera okubanga teyatuka kubeera nga avuga ne bavuzi banenga basuzani baleera mayanja yavugako nabo bonna yanti yavuga nabo okusigala ni katika ngi myaka 2028 yomu yabona yuganda yawangula palo mukyala wa yawangula kwa chomwezi kwa kuna 2028
soka tayi kala kuna ye lale zanyugwa be yetu soko bwanzi msaji ya mvuga mchana plati ye na bila na ye ngaji ni bila na ni ndo na mchana wangi banga ni mazanga ngaji sicho singo ko kala ndo manja ku kuchi ku kazi mpaka yageza ku kula manti ngo manyiji na mufuna alinga 15 so yali mwali mtu sibira na ye tambula na ye azala bana ko wala yobuna nabula kugula baba sibuna bula bamba debat bana ba kati tubira na ye utambula mu mbere nayo kuchakala yo yo wala nenda ngakula ni nyingira mu tangu ku kazi mpaka nasuka pikipiki ni nyingira mu kazi mpaka nenga ba ndo nawo no kwati sele zigenda nyingi ngo nyingira mu kazi mpaka ndi mwa shira bisoko kusema kana ya kuzivuka ko sina sibula mu kazi mpaka so ro zipamu ngani ni myaka nka tegeza ibenje ndako inzo jivuka ibenje ndako sija jivuka Some of the ones that government, move forward to government, cut your focus family business. Simple, because I'm a business. Mozani, it's not for now. Oh, I'm going to wait for Sanula. My banker, you mazenga, whatever. Don't ever come to know what time to dance. Linga, I never do music in New York, names and Mokazan, but now I'm going to feel. Linga, do you have me? Lamba, the commission design, and Linga, Lambango, where I have. So So, about driver Nanga, whatever TV, by advising at him.
mukola osoro kolika ekimu kisoboka abobirango oliyeri wasize ku mukama katonda atinde ngwe bade ne mikwano kwali na kwebam ki mikwano ya ndaye mubangi nato mu lumate kembeta bale mu akenda wangi kasanti kusese mwa ruda tujam sabuli ola muzanyi ne muzanyira kujibera ubana ngi narizu buseko kemberanga Towali nenda banga twali bisubiso. Nali nga mbera mbera musanyi funga era nga mwagaza kuwangusa.